mwali badde mwekabirako before M23 olina okumanya who's M23 because even tomorrow bajja kuteekerawo M24 M25 M26 who's M23 these are dealers in minerals in Congo abalina ba supporters gwe waki olowooza nti organizing African Union UN ziri silent. They are very silent. Abantu abali innocent bafa. Ekiri e Congo kijja na wano mu Uganda. Please don't be excited. What is happening in Congo is most likely to happen in Uganda because these are refugees who went to Congo to seek for these are people who went to Congo to seek for refuge. But all of a sudden ne batandika okulaba nti nabo Congo eteekwa kuba yaabwe. Just like wano mulaba borders zonna baziguddewo. Open refugee policy. Nti Eritreans bayika wano, Ethiopians, whichever categories, the Sudanese, they are all here and they are buying land, not leasing land, but buying land permanently. So kati gwe wotaba ekiri e Congo n'olowooza nti kikoma Congo, even you tomorrow you will be attacked by either M23 who are here or M24, and yours will be M24. Bakyusa bukyusa code nti abali e Congo M23, abali e Uganda tubatume M24, abanalumba Kenya babatume M25. But they are the same people. These people are building their empire. They are in Uganda, they are in Congo, they are in Rwanda, they are in Burundi, they are in Central African Republic, they are in Ethiopia, they are building their empire. Nti bw'atakinga ku muganda waabwe nga bonna bakulumba. So tolowooza nti no okufa kw'abantu e Congo nti gwe tekukukwatako. Innocent people are the one who's dying. Gwe lwaki olowooza nti ebibiina bya UN bisirise? Kubanga n'abazungu nabo abazungu bali mabega wa bino nabo bali mu kuluutinga. Do you see any justification eyabo bemuyita M23 okutta abantu? Yes, osobola okuba ng'onoonya justice oba obwenkanya. Do you get justice through killing people? The answer is no. Why do you kill your friend? Because oyagala kutwala ewaabwe. Because wabuuza bano aba M23 balinga zino group z'abalaalo ze mwalabanga. We would always ask Mr. Museveni, who are these balaalo? Balaalo zino nte tribe here. Ng'owuli ababatutte mu Northern Uganda babatutte wa, and he could not answer. These M23s may be like the balaalo. They are the balaalo of Congo. But they are being supported. Regime ya balina ababa supporting ati mugende mufune walo na mukutuleko mutwale ekyamwe. So bwe tutunulira bana Uganda nga bali so excited. M23 in Uganda you will even see M24. In Tanzania you will see M25. In Kenya you will see M26. They are the same people, they are creating their empire indirectly. Mwe kati kye mulina okukola ng'abamawulire kubagamba, yes, you are looking for your empire, but stop bloodshed. Bloodshed kye kisinga obukulu. Singa baba baprotectinga interests zaabwe ez'ocreating empire. Because these people are creating their empire indirectly. Ne basigala ku ezo ne batatta bannansi. Kubanga kati bw'olaba emirambo egiragibwa ku mawulire ejja innocent Congolese dying. Very innocent people dying. Nawe zikuleetera questioning nga muna Uganda. Naddala gwe ng'owe M23 owa Uganda. Are you safe? Are we safe against you M23 of Uganda? We bagenda bakuleetingawo obuntuntu obuli awo at the end of the day ng'abantu baffe bafa. So kyekyo ekyange sebo mukama wange gwe M23.